Yes, mwasuzo mtia abatula bakudobosu ya Uganda. Janu mwabobi ababuza ako. Tulikaba ale tuline first lady. Tulikaba ale principal wali musinguzu wali. Tulikaba ale abatula ba live kudobosu ya Uganda. Mwena abatula ba mdiaspora, mwena abatula ma UK. Embera sinuji, yemba demo, mwena kula jo na kubidwa tia gas. Mwena wade wade, na ye, nja kubabu nonji. Nja kubabu nonji, kamera ya mwe, kweri live. Janu mwabobi kwendi nyo, okutu usako. Tugenda kusoro. Naye tuli kabali tugenda kisolo naye kati tukyali kabali tuyitiramu era tujja komawo olekera kabali abatulaba live kudobosi ya Uganda jamu wababi wendi okubeeranga kutuusaako live kudobosi ya Uganda live jamu wababi wendi okubeeranga kutuusaako live naye nga kyakabi nnyo abantu b'e kabali mwebale abantu b'e kalawende mwebale jamu wababi wendi nnyo Jamu wababi wendi nyo okuwera nga mkusako. Lengila love. Abantu wona babude okuwubira ku president wa Abiroba Chavani Center. Abantu wona. Mwasire mutia. Abana be kalisi zo balaba live kya kabinyo okubera ko ngamwe kubira ku police. Irangi kya mwapo bibi okubera nga mbatusa ko. Jamu wapo bikwendi okubera nga mbatusa ko na enga mugamba mu chatuli kabale mu town na enga tukena kisokera kisoro. Tukena sokera kisolonga he bingi ya fuwe tugamba. Nga mwasize mutya muli mutya abantu banji beye ku kubo abantu banji beye ku kubo okubira ku president wabe Robert Chavani Center mu. Nokulaba eno tuli ko nabo mbanka babudeyo basendeke basibeyo naba banka basazewo bayo na esimanyo basendeke bagina bayo kabali yakabinyo abana ba kabali mwe bali nyo abatula ba kabali chemukola cha kabidala jamu wapo wendi okubera nga kutusa ko jamu wapo wendi okubera nga kutusa ko nekwe hinna alichori ajja kutusa yamba la mask jamu wapo wendi nyo okubera nga kutusa ko atula ba bakinza ngoye abo kutale kabale mwe bali nyo abatula ba live ku bosi ya Uganda jamu wapo wendi okubera nga kutusa ko people they need change. Babuza flag raiser Dennis T. Who ya ze Dennis T. Abade bamubuza Dennis T. Who ya ze flag raiser. Tuli kabale, thanks for the love. Tuli kabale, abatula ba live kudobosi ya Uganda. Jamu wababu wendi okubera nga mtusa ako. Ye gana amani kabantu. Yes, jamu wababu wendi. Lengela love, see the love. Ye gana amani kabale.
ekiri eno kyo kikambwe ekiri eno ekiri eno nkugambye essanyu lingi bamulindiridde bamulindiridde dda musinguzi bamulindiridde dda abatulaba live jamu wa Bobby Wendy okubeera nga nkutuusaako kabale ekutta omuliro kabale on fire kabale on fire on fire yona libo zake ayingiddewo kiri emabega patriots biri zigenda zituvaako emabega love yamani ekabale watuba live ndogozi ya gana jamwa Bobby Wendy okubeera nga nkusaako jamu wa Bobby Wendy okubeera nga nkuusaako much love kyakabi nnyo abatulaba ku ddoboozi ya Uganda kyakabi nnyo buli atulaba ku ddoboozi ya Uganda kyakabi nnyo kabale bagamba Kyagulanyi Bahati yagamba nti eno taliyo naye kino kikuwe ekyokulabirako atulaba ku ddoboozi ya Uganda kakase nti buli wamu Kyagulanyi gyali amanyi nyo wana mchibuga kabale tusokera kisolo ne principal affair Robert Chagrin Center nenga love yo ya amanyi dala love yo ya amanyi dala love ya amanyi dala love ya amanyi dala Robert Chagrin Center mu Musingus tuli na ye Robert Chagrin Center mu Musingus tuli na ye Robert Chagrin Center mu Musingus tuli na ye eno kabale town eno kabale town gwampuliriza wensobola okugamba ampuliriza jamu wa Bobby ku kamera yo wendi nyo jamu wa Bobby ku kamera yo wendi nyo kamera erietya abatulaba ku ddoboozi ya Uganda okubeera nga nkutuusaako jamu wa Bobby ku kamera yo ku ddoboozi ya Uganda ddoboozi ya Uganda wendi pulezidenti tujja kuba tumulaba naye oluguudo lukyalinga kiina
Kabunga Kabali, much love. Jamila, Jamila. Mama mtia bachali bange abali mu Central C Central A Kitolo Zone Jamwa Bobby wendi nyo okubera nga mpusa ko embera yonna Jamwa Bobby wendi okubera nga batusa ko embera Aina lebo zake wali nyo abe mtiyana una lebo zake abayira wo mubiri wali nyo ali present nze abe mtiyana naenga present tuli na ye police weri nyo police weri nyo naenga weri nyo Kabale Kabale Swali, abatula bakubemosya Uganda live Jamu wabo biwendi okubera agenda abawubirako Agenda abawubirako abatula ba live kubemosya Uganda Jamu wabo biwendi okubera nga mkusako Jamu wabo biwendi okubera nga mkusako Jamu wabo biwendi okubera nga mkusako Wali yechinya Jamu wabo biwendi okubera nga mkusako Kabare tuyitira mutugenda kisolo batulaba live kudobosya gana tugenda kisolo jamwa bobi wendi okubera nga mtusako owe natete kugoma nyinga kansala lcp natete fili ogambo tya sala ogambo tya enjo ogambo tya diana bwakede ogambo tya wamala abana bana tete united au kududu adam stera ogambo tya wangabyo bera ko nyomo ndaba live nange mbera ko nyomo kulaga nange mbera ko nyomo kulaga hk na maso present to Afiroba Chagrin Center. Lero ya tamu de. First lady. First lady. Babi Ntunga. Tubalimo. Awatulaba live. Tubalimo nyo. Jamwa Bobby. Balimo nyo. Awatulaba live. Kudobosi ya Uganda. Okutu usako. Ntamu za present. Balimo nyo. Jamwa Bobby. Okutu usako. Ntamu za present. Wafe.
nabagamba Uganda yonna tujja gitukamu ng'abatusabira we muli abatwagaliza ebirungi mu Uganda ebyanga we muli jamu abobi wendi okubeera nga nkutuusaako live ku ddoboozi ya Uganda tugenda kisolo mpuliriza tugenda kisolo we atuuliriza ku ddoboozi ya Uganda jamu abobi wendi okutuusaako abana bali kukupa complex mwena mugama mutya jamu abobi kwendi nyo okubera nga kutusako jamu abobi kwendi okubera nga kutusako kudobosi ya gana de page na henga mugama mutya unaku urajo na kuidu muka mungi chokola lero kudu vayo baweleza siri mubera ya dara na sudense semati ya gas kendense semati ya gas Elawe munda wanga mbaba ako Ocheke na tijami wa bobi Atisef na hee Mbela jari usinu njidara Kwendi nyo okubatu usako Batukua numina Abatulaba munda ya spra Batumindeko abatulaba Dubai, Saudi Arabia Mungambe mwena mbaba ako Chaka minye chemuko la big up Chemuko wa Swago Contunes Swago Miss Contunes Swago Contunes Abatulaba live Chechimu chemuko la abasubuzi babo basalawo tulikabale tugenda kisolo tugenda kisolo gwa mpuliriza oba atulaba live ndoboze ya Uganda ku page jamu wako kwendi nyo okubeera nga mutusako jamu wako kwendi nyo okubeera nga mutusako emmotoka nga yomuzira bazifaanagana bazisomera ne poliisi enoonya gaakwe erabe ng'eyitawo naye ngatenje tulaga basulu tuwelekera ne batukuma ne tutuka mirembe ne tusaba akalulu kaffe mirembe naye bo babeeranga abagala tuleme kutuuka na mbandi kwogera naye nga mpuliza kudoboozi ya Uganda jamu abobi bendi nnyo okubeera nga nkuweereza entambula za mukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne First Lady waffe Babi Entunga wali nnyo tuli naye abaana be Kabale mwebale nnyo abaana be Kabale mwebale nnyo leero tumalira Kabale kyenyinza okugamba leero tumalira Kabale leero tumalira Kabale Ogambotia Angel wobuji mu Central City Ogambotia ntumira nnyo abataxi abo bantu bire wendi nnyo jamu abobi okubeera nga nkutuusaako jamu abobi wendi nnyo ku kamera yo okubeera nga nkutuusaako kyokola kyamaanyi kyokola kyamaanyi temupowa nnyo abaana ba Central City bankulidde woofiisi kyakabinyo kyemwakoze ekyo kyaddala mwebale kusalawo okusalawo nti jamu abobi ateekeddwa okubeera kansala wa Feru Sefiri akyukirire ku ggombolola mwasazeewo nakkiriza n'abakitolo ne beegatta n'abasentrofi ne beegatta ne bagamba jamu abobi ye kansala waffe nange kanjiwewo mubiri Yeah.
nabo onalibo zake tuli na ye sasa mabini tuli na ye oyo atukoyanga roya wa for national unity platform eh babi ntongo tuli na ye eh obunyongo kwa amani abera kene kabale chisolo obunyongo kwa amani dala eh chinjagalo kugamba obunyongo kwa amani gawe ndio mbande kansukenzile yuko jako mawo jako mawo kamera jamu mawo. Muy valiente banda.
abantu bawa nabayibanda chakabi chemukola kobayaye mu abe masaka eh bendinyo jamu abo biku kamera ye yadoboze yagano kutusako embera yonna eh tuli tubali mu tubali mu tubali mu tuge na isoro tuge na isoro bo ke ampuliza jitusokera eh programu zone zibazize ko jakubosegera burundi eh tuge na isoro we atlaba live. Hey, jamu wapo kwe ninyo kukamera yo, okutu sako. Hey, musinguzi, tulina ye. Abana bechi soro musinguzi, tulina ye. Hey, wangambi wanteleza jia, baita o nyihangwa. Hey, webali nyo. Asha, webali. Eh kuntereza mwao nenga musinguzi tuli na ye musinguzi swaibu arari ngobi tuli na ye mugama mti abana be Jinja City eh kanso waiswa wali nyoho na lebo waiswa mufumbiro mumulabiranga dala abe Jinja waiswa mufumbiro abagala nyo abayira omubiri mtu wa struggle ibintu byakola ya dala ya kuwa mufumbiri eh londo omuntu amanyo omuntu wa wansi we ampuliza ya londo omuntu amanyo omuntu wa wansi abudde mu geto ngaffe abudde bantu abempisa eh akuweze ayogera nalemera ku nsonga eh natajiva kuna nate chusa chusa bakanabe bavudde yo bakanabe bavudde mu kazaba bazirisawo Swai Bungobi, tulina ye, eh president abudeira ubire ku bantu be eh president abudeira ubire ku bantu be eh enga chona chechiri mission ntebe muntebe mission ntebe muntebe kwa ampliriza abantu babakodobusi ya Uganda mission ntebe Barumbi mubarengera je bari eri bakuba jamu je bari bari mari mapo eh ere mukaje famu zoka zizinyunde yo eh akuririza famu zoka eh no sarongo je azimba sarongo mukwano kwa yimwe sarongo David eh sarongo David eh abinajara eh abinajara Salongo angambie, Salongo David angambie abava ipazi, abatumideko abagisi bava ipazi mwena, abatu followinga, chakavinyo, katulave eno sizo ni megane pia, obatu na atuala. Hey.